Eddagala erigema buno obulwadde kalusu obuli mu nsi, gavumenti eddagala yaliguze. Obulwadde obwenkwa, gavumenti yatugulidde eddagala. Mbadde mbasaba tebasasula nnyo ba doctors ababayamba, kuba na ba doctors be basasula tubasasula emisaala, kuba kati tulina ba doctors okutuukira ddala kugombolola, balina okuyamba. Bakugamba nti baagala fuel, naye fuel banange tuyinza kugamba muntu nti fuel ekuleese omukyajinga 3,000 okugema ente y'emu. Eyo fuel ki? Bwabeera n'ente 6,000, fuel ki eyo ku 3,000? Ebintu byaffe tugezaako, gavumenti egezaako okukola, naye abantu baffe balina bwe babyonoona. Mbadde nsaba ba doctors abo balebe entambula gye batambuddemu, naye bakyajinga ekintu ekituufu. Tebatukola bubi ate nga gavumenti etuyambe okutuweerezayo ku kasente kuyamba abalunzi baffe.